Kemiko kuso kwebaza kwange eri Mr. President Robert Chagranye Center mo President Gwango Mulonde kwamune Secretary General of David Lewis Rubongoya kura timu ya fe yabamfanfe ba Bob Wine official ukudukiria omulanga gwa mzee wa fe mzee Mayanja yatusaba tubenga tutegeza omukulembeze wa fe Gwango Mulonde aje amchalireko mombera embi jalimu bambi olunako olwaliro President wa fe Secretary General bali nyamugere ne timu ya fe yaba mfanfe ba Bob Wine official nebolekera ewa mzee Mayanja nebamulaba mumbeera embi gyalimu kuyayana kwabadde ayayanira okulanga president amusinkana bambi amusinkanye onaku olwaleero era nga nebaza president waffe ow'eggwanga Robert Kyagulanyi Ssentamu wamu ne Secretary General David Lewis Rubongoya nti bambi mwebale nnyo mwebalire ddala okubanga mukyalira ku mzee Mayanja kyabadde ayayanira kituukiridde olunaku olwaleero bafanfe ba Bob Wine official mwebale nnyo mwebalire ddala omukwano ogwo gwetulaze mzee Mayanja yatusaba Mukama Katonda amutuwangalize amwongere emyaka bufukunya obulwadde obumuluma bambi buwone tusobola okuba nga tuyingira Uganda ensobi ze nga tuli mu kweyagala mzee wafe tumwetaga mu Uganda nsubize amina oyo bamuse dogozi ya wandege ya nga nenga tusinge nyo papa tusinge nyo mulungi wafe His Excellency Chagulanyi Robert Ssentamu awamu ne esigi wafe David Lewis Rubongoya ya kurwa timu ya ba mfanfe Chagulanyi era bambi mwe bali kubeera wo era nga tugamba nti quick recovery muzeyi quick recovery mukama ayongera okukwasizaako atera omune kubeera tukwetaga ng'oli mulamu ati It's over.